naye olabye omukazi amwesibyemu n'akola atya ow'eddwaliro ly'emmengo yakebera Chris Evans ng'omutima gwe gwasigaza omusiwa gumu ku misuwa ejabuka n'egikkirira alina omusiwa gutya kale zaligrawo nagwo ajja kugutwala Chris Evans nabadde njogera naye kyekikeseza lero n'agamba atya nti omutima gwange bwe mbanywa amazzi bwewujja bwe guti agutwala owannamubiru owa dream si wakiri abaale Chris Evans yesebo mukyala kyali wano nga mutosi wa bizigo talina bizibu mba mukyala ono wa bizigo sebo twala eri mba mukyala ono twako abashari matoko mba mukyala ono uno Ibrahimu ayina ebbeera alina ekyenyi akirina jangu bakanyama bajja kuyaga nsubu gajjamu omuyambo aleeta omukyalo leeta omukyalo oyo nsubuga amubebe naye katono nnyo sanyuka tv ye tv station esinga mu ggwanga oba okikiriza mugamba ye tulina ankat kati ku ssaawa nnya zennyini abasigadde mukopperera naye Facebook y'amazima n'obuki n'obwenkanya naki ate kuwakutaano yesebo omukyalo ono naye owaayi baleese mukyalo owa maama namubiru dream ajje engato tezikutuuka era bebanaba Chris Evans yalina omukazi emmengo awaliwo yunivasite ya kabaka tavaawo muleke dread amanyi saluni yali kano kateeke munda Namubiru Patricia singa bukeera ku makya n'ofukamira n'osaba Katonda ezimu ku ssaala zo nga mulimu okuvulira omusajja oyo oba oyitaayita mu sitenseni mu Luganda ge bayita amasaŋŋanzira n'akusuulako Chris Evans okola otya wangi maama akola atya gwe tokaaba mu buliri kitwale si kati akaaba kati kaabamu nga Chris Evans mu buliri sikyo omusajja nanyima biropu ebbala lyenkoledde enkuba yakuba kuwedikapeti twa olostransi bonna nga tugenda kulanasosalawomugo era gunometukoze twagala okubazaako twagala okubazaako abagaggalenjalo kya Chris Evans Kawesa abamuwakidde omuli emulemezake n'omukyala we Honorable Kayemba omuli Lugoma High School Shono Property RBC wetuweyanziza n'ekikono twebazanyo tolanya otopaxi twebazanyo shini otopaxi twebazanyo super shata abebansana Why
Sebaya Ibana, Sebaya Ibana, Tatamona, Sonaka, the Chichen. Naka, nobody was as low as 1.5 M.